olutalo we ruva nibaga kati abo basosoze kati lwaki bebe yogerako kuba muzungu eyo ye weapon gye yatulekamu bwe tutayimirira wamu ngabaganda ngabanyankole ngabachiga we are going to perish muganda ngesomo ni nsanji zinurwachi buganda ndoza chivudeda ndanyo lwaki ekwasa abantu obujja kikuba nabakulembeze banja baziba tukulemberanga ba tulinga abakwasa obujja njagala nkubulye kintu kimu singa abakulembeze abaze bakulembera Uganda bali basobola okwetikka Buganda bajitwale ewaabwe bandi badde bakikola singa kyali kisobola naye kinakuwaza nnyo nti tebasobola ate ekyongera okuba nakuwaza nti ne wukolerawo ebikolobero ebyenkana bitya ne bw'okwata ettaka eriri e Buganda lyonna n'olibba tosobola ddipakira mu nsawo okoleki olitwala ate era kikubeera mu mutwe nti olunaku lumu ettaka eyo ne woliba olirekedde abaana ne balirekera abazzukulu nabo ne balirekera abazzukulu ligenda kudda mu mikono gy'abantu abatuufu bannyinilyo ekyo kyekisinga okuluma buli mukulembeze ajja kuno nga si waawano naye ekibaluma nti tuli strategically located. Nti ebigambo bino byonna abazze babyogera simanyi lwaki bw'oyogera ku nsonga ezaataawo ofuuka musosoze naye okweyagalira mu kikyo nsuubira nga ye pride yokka kati abantu gye twasigaza kuba abamu tokyasobola kweyagalira mu Uganda yaawamu kubanga eyeringa eriko bannyiniyo abagamba kino tokyogerako kati ate siraba lwaki kiba kiruma omuntu oli okweyagalira mu cluster gye yasigazaawo n'agamba ndi Muganda kuba kati kyekyo kka kyotasobola kumwambula officially abantu abamu Uganda badduse ne bajeegaana ne passport ne zikyuka balina za America Canada oyo aba yeganye ensi ye naye tasobola kukeera kumakya ne yeggyako erinnya lya Semakula oba kanaakulya ekyo kyo kisigalawo kati kye basigaza naye nze ne gye buli eno ekiruma bannaffe abalala sikiraba kuba buli omu ayina eggwanga gy'ava osobola okutuula n'owaana ekikyo nga tewali akubye ku nsolobotto osobola okutuula no practicing obuwangwa bwo nga teri akkonye ku nsolobotto kankubuulire teri nsi ku zonna z'olaba ekuza oba ekulaakulanye nga tetunuulidde buwangwa bwayo munsi buli omu alina ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa eka ne mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza tulina estates eziwedde okuzimbibwa gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka naawe anoonyeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka bitukwase gw'osirike tusangibwa ku MT House ku maliro oguso Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguruma Empire osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe note 773-586-58 noti oba note 773-824-9 ne ku website www.brandpro.co.ug ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri maridaadi saana sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Amanya Solomon Kaweesa ndi muzukulu wa Walusimbi eba Kabusiro era tekinswaza kugamba nti ndi musajja Muganda jude. Bwe guli nange ekinsanyusa nnyo okukyogera. Yes, nti nze ndi muzukulu wa Gabunga. Ekitalinaamu yadde obuzibu n'obumu. Era njagala okubuulira nti ekimu ku bintu ebyayawula ennyo obwakabaka bwa Buganda ku nsi endala kyali ekyo nti okwagala ennyo okumanya kye bali
kyatuuka n'okubasindika okunoonya amagezi awalala agaleeta civilization oba obugunjufu mu Buganda. Era n'ebika ffenna mwe tuva ova mu kika kirala nange nva mu kika kire, bino ebika gaali mawanga ageetongodde obuwanga obutonotono. Yes. Naye baasobola okujja awamu. Ndoza gwali mulembe okusookera ddala ogwa Kabaka Buganda Ntege ye yajja n'ebika ebyo ebyasookera ddala ebitaano n'agatta. Ebika ne bitandika okujja nga byeyongerako bijja ne bakabaka ab'enjawulo ne bakola ensi ey'awamu. Ne balabanga ekyo tekimala, Buganda n'etandika okubanga ateesika amawanga amalala. N'egenda mu Banyoro, n'egenda mu Banyankole, enkolagana eyo Buganda gye yalina n'abantu abalala. N'olwaleero ndoza yetuyambeko okubanga tulina ensi gye bayita Uganda. Yes. Newankubadde nga bw'odda mu byafaayo ate eby'omuzinze era eby'ebuziba, ensi Uganda eringa nsobi eyakolebwa kubanga Buganda n'ejebuli eneteekeddwa okubanga nsi eyeetongodde. Simanyi oba abalabi ekyo bakimanyi. Ekyo bakimanyi era bazze bakitegeere. Ebbanga lino lye mbalire muganda wange Agende-Solomon Nadduli n'abantu abalala benzize nkyaza ng'owa ekitiibwa Dan Muliika bangi nnyo. Era ebigambo bino biyinza okubanga si bipya nti Uganda eriwo lwa nsobi abamu gye bakkiriza nti yandibanga yayita mu lupapula na peni. Ebbaluwa eyawandiikibwa yandibanga ne ssaawa eno abategeevu bajjajjusa ne bagamba wano akabaate we kaava. N'okuba nti Kabaka yaliko ebiseera ebyo ndoza baamutega akanyeebwa k'obukulembeze. Awo obuzibu bwe bwava wonna. So nga ate olaba nga kyandibadde ate kiyambako abatwegasseeko okubaako nabo eddaala we batuuka kuba obugunjufu tukiriza tugaane mu Uganda bwatandikira mu Buganda. Sinakindi bwe mba njogera ku East Africa tosobola kulekayo bwakabaka bwa Buganda kuba omuzungu ekyamulemesa ffe okutufuga obutereevu. Y'ensonga nti ekiri ewaabwe ate yajja n'akisanga wano era ebitabo byonna bye baawandiikanga n'eddayale zaabwe nga beewuunya abasajja abagezi eyamanyanga strategically nti nzimba nti olubiri n'enduwanika waggulu ndaba abalabe bange gye bava. Ne bamanya nti omuntu ono strategically akuŋŋaanya atya abantu n'abagabanyiza ku bukulembeze. Decentralization eyaliwo mu Buganda era abazungu okujja wano ne beewunya ne bagamba eggwanga lino. Ne bagamba omuntu ono tosobola kumala gamufuga butereevu. Kyovola baffe twalina endagaano ey'enjawulo n'abazungu era olaba abazungu bwe baali bagenda nga 8 October 1962 ffe baatuddiza obuyinza bwaffe. Yes. Okitegeere nga Buganda. Ate nja kuzzayo ne ku ndagaano y'omwaka gwa 1896 yateekebwako omukono wakati wa Buganda ne Kochi. Nti era Kochi eyali abakulembera ebiseera ebyo yanoonya engeri yonna abazungu gye bamuyambako okukola endagaano nabo. Yes. Nga buli omu amwefuulidde n'alemererwa era yatambula bukolokolo n'agenda emmengo gye yasobya n'abeetondera n'abasaba bakole endagaano. Era Buganda okuyita abazungu okubeerawo mu ndagaano eyo yabayita kubanga banywanyi ba mukago bayina endagaano ey'enjawulo. Naye omuzungu yali tasobola kujja n'agamba Buganda nti temusayininga ndagaano na Kochi kuba Buganda yali yeetengeredde. Era n'abazungu baali bagaanyoledde okukola endagaano ne Kochi naye Buganda yo nekkiriza. Yes. Kale olaba ebyafaayo ebyo ebiraga obwetengereze bwa Buganda. Kale ebyo byonna tubyogera naye si kujjayo kiri nti Abaganda babalabe ng'abantu abasosoze abeeraziraze abeetwalira waggulu. Bino byafaayo ebyaliwo. Era omuzungu okutuuka okutugatta ku Uganda yonna kaalinganga katego ke yali ayagala okuteekamu ensi. Yes. Yonna kubanga. Yes. Yamanya nti singa oleka Buganda nga yeetengeredde n'ensi esobola okukula, singa eggwanga lino ndirekanga bwe ndisanze lisobola okukula ne libafuukira ekizibu beetaagawo ekintu ekigenda okubatemaatema. Era bw'osoma ku musomi omu omuzungu mukyala mu America yawandiika n'agamba nti ekyokulwanyisa ekyamaanyi bajjajjaffe kye baaleka mu Africa gaali mawanga okubagatta nga si beebamu okukwata tribes ez'enjawulo n'ozigatta wamu okufuna ensemu. N'agamba kyekyokulwanyisa ekyamaanyi kye baayina kubanga tribalism is the biggest weapon
ekoseza civilization, ekoseza enkulaakulana mu Africa, particularly mu Uganda. Buli muntu yerabanga, yerabira mu kakundi ako mwava, netwerabira ekyaffe ekyawamu ekitugatta. Yensonga lwaki otuula ku makyanga mulina obukulembeze, naye ng'ebifo byonna ebinene mu gavumenti bijjudde oludda lumu. Yes. Nga bw'ogezaako oveeyo oyogere ku ekyo, olutalo we luva ne baga kati abo basosoze, kati lwaki beebeeyogerako? Kuba omuzungu eyo ye weponi gye yatulekamu. Bwe tutayimirira wamu ng'Abaganda, ng'Abanyankole, ng'Abakiga, we are going to perish. Muganda nge Solomon, ensangi zino lwaki Buganda ndowooza kivudde dda, nda nnyo, lwaki ekwasa abantu obuggya? Kiki kuba n'abakulembeze bangi abazze batukulembera nga ba tulinga babakwasa obuggya? Njagala nkubuulira ekintu kimu, singa abakulembeze abazze bakulembera Uganda baali basobola okwetikka Buganda, bagitwale ewaabwe, bandi badde bakikola. Singa kyali kisoboka. Naye kinakuwaza nnyo nti tebasobola. Ate ekyongera okuba nakuwaza nti ne wokolerawo ebikolobero ebyenkana bitya, ne bw'okwata ettaka eriri e Buganda lyonna n'olibba, tosobola ddipakira mu nsawo okole ki? Olitwala. Ate era kikubeera mu mutwe nti olunaku lumu ettaka eyo ne woliba olirekedde abaana, ne balirekera abazzukulu, nabo ne balirekera abazzukulu, ligenda kudda mu mikono gy'abantu abatuufu bannyinilyo. Ekyo kyekisinga okuluma buli mukulembeze ajja kuno nga si wa wano. Naye ekibaluma nti tuli strategically located. Era kino ffe tukyebaliza bajjajjaffe abaalwana entalo ezo ezaagazi ya Buganda okutuuka w'eri olwaleero. Nti ebigambo bino byonna abazze babyogera, simanyi lwaki bw'oyogera ku nsonga ezo ate awo ofuuka musosoze. Yes. Naye okweyagalira mu kikyo nsuubira nga ye pride yokka kati abantu gye twasigaza, kuba abamu tokyasobola kweyagalira mu Uganda yaawamu, kubanga eyeringa eriko bannyiniyo abagamba kino tokyogerako. Kati ate siraba lwaki bakiruma omuntu oli okweyagalira mu cluster gye yasigazaawo n'agamba ndi Muganda, kuba kati kyekyokka ky'otasobola kumwambula officially. Abantu abamu Uganda badduse ne bajeegaana, ne passport ne zikyuka, balina za America, Canada. Oyo aba yeeganya ensi ye, naye tasobola kukeera ku makya ne yeggyako erinnya lya Ssemakula oba Kanaakulya. Ekyo kyo kisigalawo. Kati kye basigazza. Naye nze ne gye buli eno ekiruma bannaffe abalala sikiraba, kuba buli omu alina eggwanga gy'ava. Osobola okutuula n'owaana ekikyo nga tewali akukubye ku nsolobotto. Osobola okutuula n'opractising obuwangwa bwo nga teri akukonye ku nsolobotto. Kankubuulire, teri nsi ku zonna z'olaba ekuza oba ekulaakulanye nga tetunuulidde buwangwa bwayo. Nja kuwa ekyokulabirako eky'ensi nga Japan. Japan sinti nsi zaali z'amaanyi nnyo, bazandibadde z'amaanyi nnyo. Naye olw'okuba nti balina ekyabwe, tunuulira China emisinde gy'eddukirako. Balina ekibagatta, bwe buwangwa bwabwe kwe batambulira. Naye ffe Abafirika tukozesezza ate obuwangwa ate okwetemaatemamu. Boveri ne n'owaana ku kikaakyo kati laba bali mu bika. Bino bye bikulaakulanyiza ensi. Amawanga agamu galemereddwa okubeera nti gakulaakulanye olw'okuba baafuna ekibagatta nti olulimi ne lubawa culture. Nga bwe ntunuulira ensi nga America ekulaakulanidde ku culture ya lulimi. Naye era olaba eki kyabasumbuwa n'olwaleero nti tebalina mirandira gya buwangwa. Bwe bw'ojja mu Africa ye n'agamba nti ffe Abamerika tukkiririza mu bisiyaga. Uno bagaffe mu Africa tetukkiririza mbisiga. Yagala kikusibeko. Lwaki oba okinkakako? Nga nina ekyange kyenzikiririza mu ffe, ekyo kiba kive. Era olaba ne we baali bagezaako okwonoona erinnya lya Ssekabaka Daniel Mwanga basamulekere ku ky'okutta abajulizi ba Uganda. Abantu bobo oyogeredde mu lulimi lw'obukulembeze boyita abalya mu nsi yaabwe olukwe, baakiteekawo nti Kabaka Mwanga yali muli wa bisiyaga era bali ne bagaana okubikola naye bw'atyo n'abatta. Eyo nze ngiyita Eurocentric thinking. Era nze ne mbiseera nga nsomesa abaana siwangako mwana point bwetyo. Era bwe kibanga obubonero bwonna abiri bwali buvaawo, abange baagwa naye nzikiriza baayita. Nali sisobola kibateekamu
kubanga icho muzungu ye yakitondawo ndowozai ngawe batuka ne bagamba nti Buganda okukula kula n'okutuuka we yali ne batandika okuwanuza Buganda yalinako Kabaka eyatambulako n'agenda eyo mu Cape Town n'asangayo babuazi ne bamulaga enkula kulana ne bagimusomesa nadda n'agikole Buganda. Buganda manyiwo Kabaka omwe yali akuliddeko ebweru mu Ethiopia kati Kabaka Kintu yeyeka era Kabaka Kintu obugunjufu bwe yakomawo nabo yali ayongerereza kwobo bajjajjabe bwe baali bataddewo kugoberera bulungi ekintu kyokka kye yamanya nti mu Buganda kyetaagisa yamanya nti twetaaga amateeka gati gavaawo kyovola babagenda musaza singa ennono ne batuula ne bakola constitution ya Buganda olwaleero gye tucelebrating emaze emyaka egisoba mu 1888 ndozo olaba gye tuva kati ebyo byonna omuntu bw'abiwulira n'anyiiga alina kudda yasoma bibye naye ajje byaba atunyumiza so olumu tuyinza okugamba butamanya oba nabutasoma bintu kubitegeera bulungi nze nsomye cultures ez'enjawulo ne nze appreciatinga sinyiigira nyiigire nemanya bano balina culture ngagga kuffe kuba osoma ebyafaayo bya Ethiopia yali etuliraanye wali eri bizitowa ne bw'ogendayo nze bwe nakyalayo ne bantwala bakabaka baabwe gye baabeeranga nga bakulaga ekitanda kya Kabaka kimaze emyaka 10 ffe waneeno bwe tugezaako preservinga n'ebyemyaka ebitaano abantu banyiiga n'abamu baagala bidestroyinga bwe tuba tutaddewo ebibira nti ekyo ekibira kya nnono kyalimu kino na kino oli awulira ayagala aleete tingatinga akiseeteeze ffe tunaakulaakulana tutya bwe tuba nga Uganda enaakulaakulana nga teyina kyeguza nsi tugenda kuba always ffe tubeesinga ku misolo but what says they want to conserve into tourism ye yaffe nga Uganda lwaki buli ekintu ekyekuusa ku bulambuzi tetufaayo okubanga tuki preservinga nze yo ye kye kintu kyokka kyenda by item yokka Uganda gye kyasigazza one mu technology tuliwa technology waffe mubi tuliwa neno tunyumya kiira ivi kiira ivi emotoka bagireeta okugivugo gitongoza yasikira wali wandegeya aho tuba tugeewe technology tusoke tumuveeko tusoke tutulu si mubi tulina omuteeka kesira kubabe bimu kubikulaakulanyiza amawanga nga Japan ne China tukiteeke kesira naye teweerabira ekiyinza okusooka okuleetera ssente ate ezinaakulaakulanya technology kulaakulanya obulambuzi teeka emirembe mu ggwanga emirembe togenda giteekawo ng'olwanyisizza bayeekera n'obamalawo ne bwona abamalawo naye ng'okera ku street n'okuba owa opposition emigga egimuwogola olubiriizi omuntu ajja kutya okujja mu nsi agambe naaba mpita itati ya gas canister n'enku mu mwaka gwa 1979 nga omukulembeze waffe yaliko Idi Amin bamutwala emisinde yayogera nti nze nkyali president paka ku chope ya musitula okumujja wano nga ayina radio call bamukonnectinze ku radio Uganda tali mukulembeze asobola kera nakugamba nti ebintu biri bubi one political obo genda kutiisa abantu. Number 2 babage akujjamu obwesige. Yes. Olina okusigalanga osiiga wakazigo. N'okolawo n'ebibuzaabuza naye nga gwe mundu omanyi nina benyiga mu kimugunyo. Kakati emirembe egyogerwako gavumenti eno giyinza okuba mu bintu ebitonotono era nga bina maybe abantu abali particular ababifunamu aboyogera ku mirembe gy'ebyenfuna ng'olwaleero munnayuganda asobola okuyingira mu kibuga naye nga azanyiga mpeke ya sapule akakasente afulumayo n'omutwalo abaana be bafune ekyokulya nze ndabira ddala nga emirembe egyo kuba emirembe nga naawe mu musawo yo tegiriimu ddala giba mirembe kale waakiri bwe baba nga tebaagala tugaggawale kale batuwa ez'okulya zo tube omukisa opportunity ebeerewo nga tusobola okufuna ezo emirembe nga politically n'ebitongole eby'ensi yonna bisobola okuvaayo ne bikuwandiikako mu mbeera nga gye tulaba eddembe ly'obuntu lirinnyirirwa enkya n'eggulo nelimala okulinnyirirwa nga kyalabiddwa ne mukamera omuntu n'avaayo nagaabu beekoza bwekoza naye emirembe egitotoogana wano eno n'owemmindi asenako so okuba not feeding ku bulimba abantu yes. Kasita bakeera ne bajjawo trust mu gavumenti omanya awo waliwo obuzibu ekirala
mu mirembe gino mulimu bye twogerako nga biyinza okunyiiza abantu nenja yatukkirize tugaane emirembe bwe gitabaawo n'obwavu bubaawo ate obwavu bwe bubaawo abakozesa advantage y'obwavu obwo ate bo okwegaggawaza babeera bangi ng'obadde okimanyi nti ku kyalo kimu mu Uganda osobola okusangako kkanisa nga zisinga oba factory eziriko bantu bakirize mu Katonda Kaweesa omuntu Agende-Solomon Kaweesa nti bantu basinze omutonzi kankubulire ekimu ku bintu ebikyasinze okutuzza emabega naddala Uganda ekimu ku byoddiini abantu bamala obudde bungi nga babowa eddiini babuwa bye bayita enzikiriza ne beerabira nti ensi ekulana kukola ne bw'onoosaba Katonda okukuwa emikisa egyenkanawa nga gwerevu tewasoma naye ng'oyagala omulimu gwa office osobola okugenda Katonda n'akuwa ekyamagero ekyo n'agukuwa n'obeera manager wa kampani nga gwasayininga ku ndagaano nga nebyosayininga tewabisoma ebitabo ebitukuvu byennyini byetugamba nti nawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe nga gituukiridde gisobola okukola ekyo abantu obadde okimanyi nti eriyo munnayuganda asobola okufuna omusaala nga gavumenti emaze okugutemako ayi naye naddamu n'atemako ekimu eky'ekkumi akitwale mu kyaki kyonna sigamba nti ekimu eky'ekkumi kibi naye Katonda Bayibuli yennyini Yesu yayogera n'agamba nti buli ky'owa omunaku oba okiterese mu mawanika g'obwakabaka obw'omuggulu okuyamba ekkanisa nga gawaze pasita lwaki sikwata ensimbi ezo nembaako ate azeetaaga kuba lwayinza okwetaaga emitwalo abiri okutandika bizinesi egenda omubeezaawo obulamu bwe bwonna okutta emitwalo ana ogatuttewo omusumba n'ogamuwa talina kyakoze muntu omu yaganyuddwa singa bapasita bano benjogerako kubanga bensinga okutegeera mu anga eyo njagala ompeeyo abasumba bataano mu Uganda ng'ayina ekkanisa abantu baleeta ekimu eky'ekkumi mugagga muvundu naye ng'ayinawo bekeri bbiri ezigabira abantu kikumi emirimu mundage nga n'emmotoka ye ayagala endiga ku kkanisa be baba bajoza bajoleze bwereere n'omutwalo gwa washing bena gwagulye oba olaba endowooza y'omufirika bw'oyogerako ebyo bayinza ogagwe Kaweesa sitaani akuyingidde era toyagala anzikize eddiini ogikuba ye nagaana okubeera nga nzikiririza mu ddiini yange ey'obukatuliki nga ngenze namutwa obwongo nga mbuleseeyo kirungi okukkiririza mu ddiini ng'obwongo olinabo abasumba bano bakoze omulimu munene nnyo mu kulemesa enkulaakulana ey'abantu kinoomu abamu enjiri gye babuulira ya bufere abatuufu gye bali sikiwakanya naye okusanga omutuufu bwe buzibu omuntu n'atuula ku banne n'abuulira enjiri naye nga sande ku sande abuulira njiri yakuwaayo ssente enjiri ebakulaakulanya waliwo omusajja omumerika omusumba gwe bayita Crawford Dollar. Wali owuliriza ku njiri ya Crawford Dollar akubuulira enjiri ekukulaakulanya ng'ayita mu nnyiriri pasita anoonyayo lunyiriri lumuwa tanoonya lunyiriri gwe mwofuniramu abantu tumaze obudde bungi mu kyaki tunoonya bufumbo tumaze obudde bungi mu kyaki onoonya baana obufumbo bw'ogenda okulya nituteeka ne singles overnight singles mind conference seminar bichi ate nga bannayuganda twayiga culture eyonoona sente ebyo byonna bitulemesezza okubeera nga tukulaakulana nga sinaba kudda ku government embeera gyetaddewo okutulemesa naye naffe aba breakings through akatonotono sente twonoona nnyo nooni omuntu olutandika okufuna ku sente lwalowooza kwanjula okw'ebbeeyi n'abamu balaba abaakola embaga nga baavu agiddamu mbalabye nga kuyitivu n'agamba tuddamu okkuba ebirayiro ekyalo tekyakankana abantu tebakkiriza n'addamu awo atiisetiise ensi naye nga nina mikwano gyange mu America mukwano gwange omukyajja awase bamuyita Beni akola n'olupapula lwa Washington Post afuna emitwalo ena egya ddoola buli mwezi emitwalo ena egya ddoola naye yakola embaga yanusu lukumu ebi lukumu bitaano ono mu Uganda tugamba oyo mwavu nnyo ategeera n'okutegeera kuba obwo bwe bukadde tebuweera na musanvu naye nga ye yalina mukyaki ne mukyala we mukyala we namugamba bayitha womanyi lwaki tetugamba father n'atugattira wano nga misa yaakaggwa kuyimbayo kisobola okukola era ne bagenda emabega neyo ne babuulira omufaatha nti femisa bwegwa tugatte empeta wali zibaawo ne biggwa
era mikwano gyabo ne babakubira abayo we are getting married now we are getting ngababo 10 ne bagenda ne bali ekyemisana kyabwe ne badde kange mbage wedde wana abakazi be Uganda bwatasika gauni ekomeri komiti ngabina abajikwatiridde ne tebamanyi filosofa ali mu gauni tebamanyi filosofa ali ku mbaga okusamba gauni eyo mu filosofe febwe twali tusoma batu gamba ko kabonero ako mugugu gw'ebizibu byoli mu kuwalula oyingiza maka yeyo ye gauni tebamanyi filosofe ali ku musajja kusitulanga mwe byebifaananyi abanga gamba nti mukwano owulira bwowe ukabu oti boli njogera mu nju yange bwenti bwenjo kusitula nkukasuke wabwebu that's the philosophy akabonera akalaga olowe bitu ukaunti abasajja babi abasajja babi bwebo bwebo bonero obulabika obutegeeza ekintu ekitalaga sigambye nti embaga mbi yes. Buli omu yandi agadde akole ku mukolo naye we over exaggerate ne tubeere extravagant ku bintu ebitagasa mutayagala obawulira nti jagala limousine zi Range Rover Sport zokka nenga bamugambe buli omu yakakadde kakadde nenga bakyasula wa muzigo songa bw'obalabalamu embaga gy'aba akoze egula poloti n'atandika n'okuzimba esobola okumutandikira ne business nawo n'okumukozesa ate bannayuganda twanguyirwa nnyo okusondera ebyamasanyu ne twerabira okusondera obwetaavu obubeezaawo omuntu okumala ebbanga wano wamala n'omala oyisa ebbaluwa buli wamu ti bannaye ŋŋenda kuba embaga nze osobola okunzijjamu n'ataano n'okwata goni n'omujjamu akakadde Nebo vayo no wandike baluwa nti bannayi nina ka business proposal kange kano. Nenonya obukadde 10. Nkukakasa ononya mu Uganda akuwe mitwale 10 n'abula. Naye nga basobola okusona embaga y'obukadde 6. Oli nakubira ne simu zaweze kubulako mmeka tukyabuzaako obukadde 10 kale nange kankwongere ya akakadde. Nenga yawaayo redda akakadde. Uganda yenchaa.